January 10 omwaka guno lwe lunaku abayizi lwe baddamu okusoma oluvannyuma lw'amasomero okumala emyaka ebiri nga maggale olw'ekirwadde kya COVID-19. Olusoma lwa ttaamu esooka lukulungudde wiiki 14 era nga wiiki eno abayizi abasinga lwe baawummudde. Nabwekityo tutuukiridde abakulu b'amasomero ab'enjawulo okutubuulira engeri olusoma olusooka gye lutambuddemu. Abaana baasobola okukomawo ate ne tubeera nabo. Twasooka okutya ne tulowooza nti kaseera kajja kuba katono. Tunamu awo akasoobo ng'abaana baddamu okusoma naye ekyo Mukama yatusaasira ate ne bajja mu bungi. Kyokka abamu ku bayizi abawala baakomawo n'embuto. Abaana ne tuba nga ministry yatukkiriza okuba nti abaana abo tulina okubeera nabo wano tubakkirize babeerewo emyezi esatu gye gino egyabadde gya ttaamu eno. Ng'abayizi bakkalidde, abakulu b'amasomero baakizuula nti abamu ku bo empisa zaabwe zaali zikyuse. Okulwana kungi, okuvuma ebigambo ebinene kuyitirivu nnyo. Bayingira n'obuyisa obw'obubbi, okuvumagana, okubulinga. Wano omulimu gwadde eri abasomesa okubakumaakuma. Twategekangawo counseling sessions okubiriza abaana bano okweyisa obulungi okubajja mu mbeera eri gye baalimu. Nga wazitoyeemu tuleetamu omuzadde ntubeera nga ba partner kintu ne tukikwasaganya era ogenda okulaba nga mulina kye mukyusizaawo. Kati indisciplined eyo tumuyisa mu DC naye twewalanga nnyo okusperinga omwana okujjako ng'akoze ekintu ekinene nnyo. Bwe kituuka ku byensoma kyazuulibwa nti abayizi bangi baali beerabidde bye baali bayize ng'omuggalo tegunnalangirirwa. Nga beerabidde byonna nga tulina okuddayo ground n'omujjukiza bingi. Tufe ng'abasomesa ate ne tuba naki ne tuba n'omutawaana ogw'okuba nti tulina okusomesa ebintu bye bataasoma mwaka guwedde okubaleeta okubeera ku standard y'ekibiina kye bayingiddemu. Kyasalibwawo nti abayizi bagezesebweko ebyo ebibasomesebwa okulaba oba ddala baba babiyize. Wabula bakulu b'amasomero bakkiriza nti ttaamu eno enyize n'abasomesa. Ttaamu ebadde mpanvu, nnyo okusinga ttaamu endala zonna. Ttaamu endala zaateranga kubeera weeks 12 ku 13 leero ku luno twabadde na weeks 14. Ate nga zikumenya ng'olina okubeera very alert, very patient. Olina okumanaginga conflict. Olina okubeera ku ssomero from morning up to evening. N'abazadde nabo basanze okusoomooza mu kuzza abaana ku masomero. Balina obuzibu bwabwe nti baafunamu embeera ey'okuva ku mirimu biki, essente tebalina bulungi nnyo kati ne beesanga nga ha balina okunoonya embeera naye ng'ate biganye. Wabula embeera yandyongera okusajjuka mu lusoma olujja olw'ebbeeyi y'ebintu eyeekanamye. Edda luli we twatandikira twali obuwunga bwa kasooli tubugulako ku siringi nga 1,250. Kati obuwunga bwa kasooli buliko 1,300 bugenda 1,350. Tetumanyi gye tugenda eyo mu maaso we tunaatuukira n'okuba nga tugulawo ttaamu tunaaba tugula ssente mmeka. Nze mbadde nsaba ministry tunule mu nsonga eno. Olw'ensonga bw'otugaana okwongeza fiizi ng'ate ebintu gye tubigula mu katale byeyongera kituleetera okusoomoozebwa okw'amaanyi. Olusoma olw'okubiri lutandika nga 9 May 2022 lukomekerezebwe nga 12 August 2022. Joyce Nakato, NTV ku ssaawa emu.